bagakande bakuwa okusomesa omusiraamu nga yasiibye essaawa zino ekkumi zino n'omugwako mugerinda alhamdulillah nahmaduhu tugenda mumusomo bakulimba kati badoozinga bulamu bulyawo buty obutyo olina okusoma kubateekemu ekijiji baddeemu insha allah taala buli omutolera ku muno salaamu akuliraanye alhamdulillah rabbilalamin barakallahu fikum ekisookera ddalamu byonna twebasa allah eyatuleetedde omwezi gwa ramadan buli muntu yenna ali wano nga wasibiise emikono mu maaso damoyise emikono mu maaso damoyise emikono mu maaso mugambe nsaba allah okkiriza okusiiba kwange ompeera empeera nga yajjana allahumma yala okwebasa basheekhe abasiibe wano nga babasomesa alhamdulillah berekereza ne bajja buli wetunula ku boodi wali ndabanga buli linnya eririwo nga buli nyiriryo mubete bali awo baseeka yahaya seganga baseeka muhammadi lugoloyi baseeka musa mbiri bonna basajja babeteye okujja wano wallahi nga muzze mubalabidde bwereere ekyo tekizanya abayimbi olwalero mu duniya baga nti kamiliyoni agenda kuyimba emmeeza yakakadde mungu nanyiiga ne bategeka erugogo ebyuma enkuba n'ebikuba ne bigwa ku ttaka funa bulungi naye basheekhe bammwe ne bajja ne babasomesa baraka llahu lakum tusaba allah abasiime buli seeka abaddeko wano olwaleero najja n'asomesa ebigambo ne mumulabako najja n'abyogera tusaba allah amusiime muyina omukisa muokulaa ku baseeka bammwe ne bajja ne babasomesaako muyira mulamagwani mwemanyi obamise bwe baliko mina n'okwebaza allah nanga ndeese mumulowooza malanga alabikalabika so kati mumbeera tusaba allah jalla waala asiime okusiima kwaffe n'okujja kwaffe yagamba nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama omuntu yenna agenda litalabi ilimi ng'agenda kunoonya kumanya wallahi wano temuzeewo kunoonya busente temuzeewo okukolawo bizinesi yonna wabula muzze kwongera kumanya kwammwe yagamba nti omuntu oyo atambula ng'agenda okunoonya okumanya oba mukyala oba musajja buli kigere kyaddyo kyatambuza allah amusitula amadaala kumi ng'amuwa mubirungi byerere ate mu kigere kya kkono kyatambuza allah n'amusonyiwa ebisonyo kumi teebereza gye watambudde okuva gye wavudde birungi kumi birungi kumi kusimuulako bisomo kuwa birungi kusimuulako bisomo kuwa birungi ekibaite okusoma so njagala amagambo nti olwaleero kino kyemufuye olwaleero kya bbeeyi nnyo waliwo abakinoonya nga tebakiraba waliwo abantu abaasiiba namagwani y'omwaka oguwedde ng'abasawo baabagambye bw'osiiba teekateeka sanda kyokka ne wabeerawo ate abalala ng'olwaleero bali mu kabuli bagamba rabbi owange mukama katonda eyanzijulula lujibuuni nzizaayo mu duniya eyo nsobole okusiibayo afazaali essaawa rabbi lujibuuni mukama katonda nkusaba onzigyenkwawe gye banteeka rabbi lujibuuni nkusaba onzigyeyo ebugere eno gye banteeka emasaka gye banteeka nsobole okudda mu nsi eyo nsiibeyo olunaku lumu bwe luti nsobole okuyingira enjana abalala essaawa zino beegomba naye nga bali mu kabuli naye kyewuunyisa abantu mu nsi tetuyinga kutuusa nga mungu amaze tujjulula abantu imbaga bali bakibasigayalirira netuzibabuulira netuzibagamba netuzibagamba omuntu hatta okutuusa era ajeemera ddala paka obulungi bwekyo ekintu kyabajeemyeko akitegeera bumaze kujja mu nsi katonda yogera musatu mu minuunu naga nti abantu bali mu kabuli wansaawo bakitammwe bajjammwe olwaliro eŋŋamba nti buli eyafiirwako kitaawo mu dalusumulu waliko omukolo ekyo kuba nga abantu bonna baweddewo olwaliro nga nti kummwe abatudde wani anaakyayina nnyina baluddawa nabadde n'omusajja mundeeba yagabye futaali olunaku lweggulo yagabye ebintu nga biri mu miliyoni makumi ngaaga ng'ataano naye bwe yamaze n'akaaba amaziga n'akaaba ne bwagi kiki gwokimanyi ti kyokoze allah akusiimye naŋŋamba seeka obugagga buno mpulira ninga atalina bugagga nga bantu ebintu nga mmange tali mu nsi
futali mugabi na yesi ina mange mange tani yose kanani bande mwabili jaya ngala na nina tani mbasiri kitawa tani mbasiri na mkwanu kwa mbasi ya kudame ni kayatuka onuru wakusa ya mbile simu na ngaseka njagala kuja kusinkana na ye njagala tutukiri wa mama na tata directi tukiri tuwawe kudua nete yangu uliliga tikali insha Allah tutukentele kwe ya poti mununa ngowai vaji mama tata sika kwenye nja aseka kuge mbande njagala njala mama ni tatu tumasange wali tufuge muru kapwaka masakamu chida tutuka wakanga tiwali mtu netuita kunyumba netukenda mimuni mkowai wani yese mula wakitawu na nyokote seka yetukendo kulaba netukenda paka mbise gusi nanda getu umu nanga mbono imamu mwitata mbande njagala kuraka wajite mweba za Allah batu siza mwani wachite mkwe ya mwabangi mini mwe minu uji ayama maadudati zini naku ndono nyoze duina kwa yetu sibo naku wakumeka wakuna ni hasubafu sa mwe wana mwe mini dotia mwetye kwa kusiba kumele ukatala anga yadugama tukutibare kusamu sive wawuli abachara mwe mgenda mbiunga mfumira mbaba mfutari mwoteka kese pichu osoka muji osoka muji mwavambu toteka muji oteke muji oteke muji haa, barani mbuliwa sisi mungu wa masasi na heka timusa ene vyo nabiyo soso teka for example, ugeenda fumba nyama luwacho soka mkutu noteka mkutungu noteka mnyanya, noteka mroiku luwacho bisomola kwa lati chitwari mcho mtu wa fumba ramabwani yonye nyama katibino bia vigendo kuomese nyama Ramadhani yo, kiteto mwe vikendo juo mesa. Temala kafunga siva fwa. Nasive, so what? Nasive, ya sive, tasara. Takula chini. Ya sive, umukasi simu woki. Ya sive, asimu lupila kusika. Ya sive, etina yuwayo. Ya sivye, wabenga tozara sinamu kumisikita. Ya sivye, alimu kugeya. Alimu ndaru sume. Katukusiwa choko. Oli, ya sivye, omulana, bageye sana vikele, amulinya. Onova mikwali kari mudara sahili zahili mambo amuko katika kusiva choko kato mtu ya sivye o kusiva tukuteku tukuse kubani eno takatala chofola mantiko wanga olimu wa sivi nota siva ofuno musango haba ino kusiva mbamani beba kilisa Omu kilisa yoye ya ingi renda muruko mchikome na chaa amma na mulicho nache wa mugamba akola chikole. Omu kilisa tawakanya teka ya amma. Abadani. Omu kilisa mulichikyanga chaa amma akola mkosi. Elekwe mwomoma nyori wano. Ngo inachocha wakanya mbiya amma. Toli mchi. Oli kubibyo. Oli kuchayi wanyayi. Oli kubichi. Chayi wanjaye, wali kuchayi wanjaye. Masina mwuri sima kwa jende chayi wanjaye. Umutu lejo kusiva tinasimu kila kasika. Samu mele fanda kwa weto. Okusiva kwa ino kuteka mwe virungo.